Nze asoma communication, Museveni has told me nti ali so uncompromising nti n'akafo akamu ke bamubbyeko, ate nga yamubbye, kati singa yamubbye yabadde opponent, singa emundu zinyuka. That is one. Two, when President says that tugenda na proposing, because mu Uganda presidential opinion eri so pertinent, sometimes it ends up as a discussion both in judiciary and the legislature. Now, when President tells us nti I think we should now go to electronic voting, aconfirminga kyembagamba nti abafuga wano babeera katuumu. Museveni takimanyi titugenda mu revenue okusasula omusolo, tuleese sente zaffe, eh? Nga network is down, you lose the whole day's work because network is down. Fenna tukimanyi nti mukalulu Museveni switches off internet. No, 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 no. Museveni bamuyita Tibahabulwa, very conservative to the dot. Okiwulira? Kati no, let me make this point, then you give me that question. Njagala abalaba sheno bategere what was President Museveni trying to point at. Waga nti tukole electronic voting. In simpler terms, yaga nti tuzimbe forex bureau ebulemezi. Yes, tuteeke forex bureau ebulemezi. Ntegeeza ki? Ntegeeza ki? Tusanze obululu babutiikinze mu box, mulimu obutiikinge. That is not the solution. That is not the solution. Nakugamba bulusera tebamujjanjabya magnesium, it is diversion. Toyinza kukwata forex bureau gitwala ebulemezi nga ne Uganda shiringi teriiyo. Okitegedde? No, in Bulemezi okuleeta endebe ya lumonde n'otwala aspirin. Omubuulizi wajja okusabira ku mufu, omuwa embaata nage. That is the mode of transaction. Kakati bwogamba mbu tugenda obazimbira forex exchange, era notimba n'ebipande nti kati British pound tugenda gigulanga sente bweziti, excuse me, President Museveni amanyi the challenges of electronic. Olaba yatusuubiza buleediyo mu COVID ne TV. COVID naggwa. That was electronic. No, tanagwa. Alo,